Bwe budde tubadde tuyimba luli ebintu byaffe, bifaamu biki, ne faamu bagijjawo dda, tekyaliwo, ebikomera babibuuka. Kakati ensonga zetugenda okuyimba zezino ezikwata ku muntu. Okutandika olwaleero, ku muntu wa wansi, mutukwatiridde ebbanga, mulabye Abudumulasi okuva nga muli bato. Kakati kekadde Abudumulasi mubeeko kyemumugabana bakko, era nkuŋŋa buli bwakadongo kamu, buli luyimba lukyuse ojje mu kintu ekirala, oyimbire ekyo ekikwata ku muntu wa bulijjo. Tutandike okutunuza emmundu awo ewaluma omuntu wa wansi. Nze oluyimba lwendeeta lwero, era wenva wano ngenda mu studio, sebo, nkube engoma ogiwulidde, bagiyita "Omuntu wa Wansi". Enyimba nyingi nnyo zengenda okuyimba, wabula bafaani baffe nti nno ebintu byebino byemulowooza nti temukyabiwulira, kati budde buno nsaba muteekeyo amatu mubiwulirize. Pulezidenti waba akubye oluyimba, lufeeko, olulaba ku YouTube, lugjeeyo luweereze ne munno, kuba lukwatako, ate nange lunkwatako. Naffe ffe nnyini nnyini tuguze mu ewantu we twagula, naye obudde buno batugamba nti ate bagenda kumenyawo. Nze nali nagula awo emunyonyo nga kwotospa, naye era bangobawo ne bagamba ezo ntobazi. Nze nno kyansookako dda kuva mu korona nenvaawo. Kakati ensonga ezo zennyini nnyini zetugenda okukola ki, okuyimbako, bave mu bintu biri bibaddewo tebakyabiwulira. Njagala mubiwulire ku luno, byebigambo byange. Dr. Bitone. Iye, ebibuuzo bingi nnyo, naye answer ntono, answer ntono nene. Eza revolution, tusirise nnyo. Kati tuyingidde mu struggle. Kyetulina okukozesa lyeddoboozi lyaffe ffe ng'abayimbi. Abantu banyigirizibwa nnyo, naffe kitunyigiramu. Kati tutegeka ebivvulu, tebikyafuna kuba abantu bali bubi, naffe tuli bubi. Abasanyusa si basanyufu, ne bebasanyusa si basanyufu. Kyova olaba kati ne music atandise okubijja abantu, ne love tebakyazaagala. Batugambye muyimbe ennyimba ezinunula eggwanga. Ensi nyingi zinunuddwa nga zinunuddwa ku music. Why not Uganda? Kuba kati embeera ewaseninze, ekintu kisusse. Bw'ojja n'omenya ennyumba y'omuntu nga tomukkiriza yadde okuggyamu ekikopo, nga tomukkiriza yadde okuggyamu olugoye lw'anaayambala enkya, yiyi, teeka ki ekyo? Tuli nsolo, asenda nsolo, ne gwe basenda nsolo. Twakya obuntu bulamu bwaddawa? Obuntu bulamu bwaddawa? Kuba omuntu okuggyamu ekintu kye kitwala ki? Nojja n'osenda busenzi. Lwaki tebakola system nga naggulu we baali bazisenda, ne basooka ne bagamba abantu, "Mugjeemu ebyammwe"? Oba wazimbisa emitayimbwa, gijjeemu, wakiri afune entandikwa. Naggwe omuntu n'omuleka ku zero. Neera tusirike, bannange, neera tusirike. Kino kisusse. Kati katuyite mu nnyimba tubyogere, oba okitegedde, tubyoge, kuba naffe tunyigirizibwa. Of course tetulina ssente, twatuuka oswala wano mu lockdown, tetulina kitulina, ne copyright naffe tugisabye, tebagituwa. Kitegeeza abantu Oba okitegeera? batuyambyeko. Abantu batuyambyeko. Kati eno embeera tusirise nnyo. Etandise oyingira mu nnyumba yaffe. Nze ebyange ennyimba natandise eddo ziwandiika. Buli wiiki ŋŋenda ttangayo oluyimba lwa, kuba ndi muyimbi ate ndi muwandiisi. Ng'ogenda kumpaayo offer. Nze ensonga eyo natandika dda okuwandiika ennyimba ezisobola okutuuka ku mitima gy'abantu ng'ate zitaasa culture n'eggwanga. So bannange, tuli ku kaweereege, tuli basanyusa abatali basanyufu. Ne kano kankayiseewo, ne kano kankayiseewo. Manyi TV ziyinza obisalamu, kuba ezimu zifuna sente ezo. It is a project. Ennyimba ezimu ze mulaba zikwata okukwata, waliwo akagenderere okusuula music alina owaddala alina kyasobola okugamba abantu. Era bino bye tugenda oyimba tukimanyi tebagenda bikuba ku zi radio na TV, naye abantu mubinoonye, mubinoonye, mubiwulire. Tetwagala mukkirize eŋŋombe eriwo mbu tebabiwulira. Tusaba kuba biyamba ffe. Uganda yaffe. Bw'ozaalibwa mu Uganda, kati kambalageyo, bw'ozaalibwa mu Uganda, it is your motherland, okitegedde? Uganda yensi yokka nga maama azaala omwana n'atamuyonsa, ate maama n'ayonka omwana. Basaasire baweereze omulala. Baluŋŋamye bamuyana. Abannema, nze mwattu mwansobera, kuba bye mutukola bituka byamaziga. Tusimba mulaba nga mutudde mu butebe, nemulinda bikule, ate ne mujja mu bitema. Lwaki temutema bino ebitannakula? Mulinda atubakulize mugende mweyagale. Muwoza atwonoonye obutonde bw'ensi. We mugoba abalimi we mussa kalina z'ennyumba mwe busungu. Nsooka okwebaza Bannayuganda mwenna be tuyita omuntu wa wansi nga ffe, okubanga bino ebintu byenzize ennyimba okuva emabega ne bannaffe ababadde tebannabiyimba basituse ne bagamba kati tugenda kukola ki, nti ebyange nze namanya tebajja bikuba. Kyova nze ne ku radio mulwawo kundaba ne TV, kuba nyimbira ggwe omuwagizi wange, nyimba ekikuluma, nyimba ekikutawaanya, kituuke eri be kirina okutuukako. Naye mmwe ababadde befudde bannampulira zibi, luno weba mbadde muwulira ndugga yekka, kati n'abalala basituse bagambye tuli basanyusa, naye mwagaana osanyusa omusanyusa ne mulowooza nti ate gwe tusanyusa anaasanyuka, nga ffe abasanyusa tetuli basanyufu. Tosobola kuddira musomesa n'aba nga empala agikuba ebiraka n'ogamba nti omwana anaasoma n'amusomesa n'ategeera. Sooka owa omusomesa bye yeetaaga, oluvannyuma ogende ku mwana asobole okuyigirizibwa. Mutegeere nti ekituleese wano tetuzze kunoonya kyakulya, ekyokulya tukifuna. Tuzze kusooka kulwanirira embeera embi eriwo, kuba bw'olaba basenze w'omu Lubigi kitegeeza nange wendi bajja. Kino tekiriiko muto na mukulu, tekiriiko mukadde. Mwalabye omukadde yafudde, mwalabye abatulugunyiziddwa, buli omu n'ababadde bawoza Yesu akola ekkanisa bazisenze, Yesu yabaddewo. Muve mu bya Yesu akola, musitukire mummwe maanyi. Kanisa bazisenze, okitegedde bulungi, kitegeeza mmwe maanyi. Nze sijja kubagamba nti tuli ku 100 songs, nze nzekka ndi nyimba 2 200, kitegeeza bano baba n'abalala nammwe saagala muwoza 100 butono obwo. Buli omu beera tugamba 100 ku buli muntu, naye nga tetuzze kulwana lutalo kubavuma, tetuzze kubawalana. Ffe tuwalana ebikolwa bya gavumenti ebibi byetuwalana. Kyova olaba byetuzze okuyimbako love bazimbye, nze nazigaana. Nze byali byannema nnonye love ng'ate gwe njiyimbiramu asuula ku lusegere gw'empaana, ate ekyokulya sikina Abakazi kyemuwa. batunobako dda. Kazi baano badda bali eyo. Nze nina Rose yanziruka. Ono akabira nina Ajja Rose, kudda to. oli akabira ani. So mutegeere nti embeera eno etusitudde wano okutugatta wamu. Twebaza mwenna abayimbi, mbebaza baproducer, nebaza bapresenter mwenna abali wano, nti kino nze nali nakyagala dda, naye kati musindise mulya mu ssubi. Olwaleero ntandikirawo, bwe muba muŋŋamba leero zifulume bbiri bbiri buli lunaku nga tukikola, oba buli wiiki nga tukola ki, ate tunaatya gira tunagenda mu nnyumba. Abaavu abagage baleka. Kakati mmwe abayimbi abeesisigiriza besiraba wano, njagala bagamba kabikkuse. Bino bifuuse byababaka kusayininga ku lupapula lujjamu muntu gwesigwa. Gwe omuntu ali eyo gw'ogenda okufuuka kabawo nti bweba tomulaba mu pulogulaamu eno kitegeeza y'omu ku babaka abaganye okusayininga. Nsuubira abayimbi mwenna okwegatta ku pulogulaamu eno, kubanga abantu abatuwagira be bantu abo eyo gye tusinziira, gye tuwangaalira, be bajja mu bivulu byaffe, be bamaama naaka ababeera mu butale, babeeredde n'ababaguza omwenge. Nsuubira Kamiliyoni, Bebe Cool ne gurupu okubalaba wano, kubanga muli bajjajjaffe, ate embeera eno embi mugirabyeko n'okutusinga. So kituswaza nnyo ffe abavubuka ate okwogera nga bwe muli. Nsaba busabi, siragidde, mujje twogerere abantu ku nsonga ezitugattira wamu, tuleme kugattirwa wamu mu kusanyuka kwokka, kuba kati eggwanga liri mu kukaaba amaziga agaddala. Saagala mugambe nti temugawulira oba temugalaba. Kino ekigenda mu ggwanga buli omu akimanyi, kikukakatako oba olina oba tolina, kuba nalabyewo petrol station gye baleseewo, naye ate nga waliwo abatuuze ababadde basenga nga bawa n'omusolo. Buuzaayo ekibuuzo kimu kyokka: abantu abali mu Lubigi be baleese obwavu mu Uganda? Abantu abali mu Lubigi be balemesezza enguudo obutakolebwa? Kati ffe katusitukiremu ng'abayimbi ennyimba 100 n'okusoba. Nze olwedde nasimbudde dda, era nasimbula dda nga bulijjo wembadde nkikola. N'abayimbi mwenna mbakoola, baproducer tubalina, tuli basanyusa abatali basanyufu. Kati temutusuubira kuvaamu bisanyusa, kuba tetuli basanyufu, mutusuubire kuvaamu muliro. Dr Bitone Straight. Kale abakulu. Sindikewo omukulu oyo anize. Amanyi obubaka obuli mu nze, kimanyi nti anninze. Munsuulamu agaveera, temunfuddeko nze, mumpisizaamu emyala ng'ate nze kitamu abalabirira. So bannange, ekiriwo kiri nti nabagamba sentence ziri mu bwongo. Tuli ku mulamwa gwa kuluŋŋamya ggwanga nga tukozesa Revolutionary Artist and Promoters Unit. Kinsaba bapromota, bye tuyimba mutuyambe bituuke, mutwegatteko tuwangule. Kale kujja kuba wali alina ebibuuzo okuva eri bannamwe, tugenda kufuna ebibuuzo ebitonotono. Tetwetaaga bapromota, twetaaga gwe Munnayuganda kwongera bubaka busaasaanya eri abo bekikwatako, basobole okulaba nga baddukirira amaziga ga Bannayuganda. N'amazima amalala ku nsonga eyo, ennyimba bambi zibadde zonoona abaana baffe, nga n'owo gyali eyo. Kati saawa zino tulina okuddayoko ku nnyimba musajja ze yayimba nga Chameleone, nti byaki byansi byakuki dededede. So ne music industry yaffe era ebiitirira bwe tumukiraba nti wetuyimba ku bizibu ne solution zaabyo temutereera. Naye bannange, naffe byebyo. Naddala kino tuba tugenda gyoli. Ate abayimbi bangi okuva edda bwe bagezaako okuyimba ennyimba eza revolution basibwanga. Weewaddeyo sibwe? Isha gwe walaba abaasibwa balabika tebaali bayimbi, kubanza omuyimbi sirina kusibwa, wabula nina kusasula ku lwekyo kyenayimbye, kubanze ndi wa brand. So kino ndi kuyimbira abantu abajja okunsasula, cause bali abalaavu sibakyasasulwa. Kati ate mba nsubiddwa ntya? Spirit yange yonna mwoyo mulamu. N'ekirala kweyo Ndi okay. ensonga, obusibe bw'obwongo bwe bukyasinze okubeera obubi mu nsi. So obwongo bwaffe tubusumulula okusobola okutegeeza eggwanga Mwana, tamanyi ekiriwo. right yaffe. Ffe rights zaffe. N'ekirala, kati abo baba batuggyeko right yaffe ey'okuexpressinga kyetulina ku mitima. Tulina tusomesa, ffe tuli basomesa. Kati tosobola kumpa byakusomesa. N'ekirala, tulina eddembe okwogera mu nsi yaffe. Okuyimba kwogera, just tugattamu bugasi ati okuyimba kwogera. Kati ate tugamba tulina democracy wano, tukkirizibwa okwogera. Kati we banaatukwata, kyekigenda okuprovinga nti mu Uganda temuli democracy. Temutidde babaninga. Amagamba buli teri agenda gezaako kukwata muntu yenna, kuba okwatibwa tekuliiyo, kuba ffe tetuli politicians. We are here to just change the revolution Ate on how n'ekirala. artists have been thinking. Badde batandise okuyimba ebintu ebitategerekeka, okitegedde? So teri asobola kukwatako ku mulimu gwo gwokola profession, okitegedde? Ensonga eyo katugimalirize bwe tuti: abantu bemwalaba abaasibwa, muwulirize bye bayimba. Abamu balabika baavuma, naye ffe abatavuma, nze bulijjo muwulira nyimba, nyimba binnuma, biruma Bannayuganda, sivuma. Bwe tunaaba tuli ku mulamwa gwa kulumirirwa Bannayuganda, kuyimba bituluma bigende gye bali, tebajja kutusiba. Naye bwe banaaba nga tubavumye buvumi nti bajja kukola ki? So abayimbi mutegeere enjiya y'ennyimba. Chameleone alina oluyimba baluyita Motomoto leero. Temutidde kubabaninga? Nze ekibuuzo kyange, Omwoto gukakkanyizibwa n'amazzi, so ffe mazzi agakkakkanya omwoto. Kale abakulu, nze ekibuuzo kyange n'ekibuuzo kimu. Babadde wa butale, badde nga baguba mu butale bwabwe nga temufaayo, musirise. Lwaki mujja kati mu kaseera kano? Mugenda kwesimbawo nga Dokita Bitone oba? Kasooke tumuddemu. Bwolowooza ebikolwa, oyagala tusooke ebikolwa, ebikolwa bye birina okubeerawo nebiremererwa solution, oba netwegatta ku solution nga tufunye baganda baffe abamu abakolayo, batugamba bambi mutulwanirireko, bambi mutugambireko bannange. So kino kintu kyakuteeseganyiza kuwaayo nsonga, kuba bwe beegatta ennyo eddoboozi limu terijja kuwulirisa olumu nga ate ffe abalina amaloboozi ag'amaanyi. Okuddamu ekibuuzo ekyo muganda wange abuuziza nti ebiseera ebisinga abantu bazze nga bookyebwa. Nga Naffe temunyega. Twekubye emitima ne tugamba ddi Bannayuganda bwe banaawulira ku ddoboozi ly'omuyimbi oba munnabitone ng'abalwanirira okuyita mu kitone kye. So tulowooza nti olw'okubanga n'abo abamu ku be twasindika balemeddwa okutuusa omulanga gwa Bannayuganda, ate ffe nga tusobola okwogera, so kwe kuvaayo tuyingire mu nsonga eno okulaba nga Munnayuganda at least afunayo akabembereza akatonotono, kubanga tukimanyi bulungi nti n'abo benyini be basenze tebanaba bakompensatinga. Ffe katusooke tubakubagize n'ennyimba, osanga ebimu binakyuka mpola. Embeera ejja kuba nnungi, tayito bwezityo, embeera ejja kutereera. Daddy Andre, lwaki tewesimbyewo bwesimbi n'okyusa mbeera tusinga okuyimba? Ompise muti. Eyanza. Ka brand oba promoter, omugaso gwe gwa promotinga, era atandikire wano. Talina kubeera wano kuba naffe tetumwetaaga kubeera wano, kuba talina kyagenda twongezaako. Tagenda yimba. Wabula kyatwongezaako ng'akutte bino n'atuuka abiteekayo awo, promoter bajja mulaba nga kikutteyo. Kati ate ffe ate tumwetaagiza ki? Okuggyako ekirala, Ekirala. Era ne bapromota abali eyo bonna tubakoowoola, mujje bannange mutambuze ekintu kino. Bapromota bafuuke promota actually, nga topromotinze oba demoter. Kati promota, fuuka promota. Kale promotinga ekigambo ekyo kikubeeko nga kikituufu nti ofuuse kiki? Babiyimba naye leediyo ne tv tezibikuba, munaabikuba? Policy za radio, ekyo kibuuzo kijja kugenda eri abakola policy za radios ez'enjawulo, programs ez'enjawulo ku radio ez'enjawulo. Ekyo be bajja okukiddamu, ba programmers. Kale. Ekibuuzo ekirala. Ekyange kiri Revolutionary Artist and Promoters Unit. Ensembyayo, abayimbi mwenna abatali wano nammwe abali wano, mumanye ekintu kimu: kyekiri atabaala tekirya nowaawa. Tosobola kubanga omuntu w'omu Lubigi gwobadde ogenda okuyita enansana kolefaamu, ogenda okuyita ku big zone, ate n'osanga mbu ye bamusenze. Gw'oli mu kunyumirwa, osanyuka n'okitwala nti oli bulungi, n'ogenda mu studio ofulumye ennyimba za love, ogenda ziyimbiraani ng'abadde aziwagira asula bweru? Mujje tuyimirire, tuyimbire Bannayuganda, tulwanire wamu n'omuntu wa wansi. Abantu bawagizi baffe babonaabona. Fe abayimbi biyinza okuba tebinnatutuukako oluusi, naye mumanye nti ebituluma ebyaffe byakututikka misolo ng'abaaliza emisango, naye kati ate bali basula bweru. Mujje tuyimirire, kuba betulwanira be bawagizi baffe. Okay. Banaye, tuze wano. Engeri gye tuli abamu ku abo abasanyusa, n'abamu ku abo bemulaba, twasazeewo munaayi okuba nga tugaanibwa eri bannaffe abayimbi betagenda kuganga waayo. Fe abayimbi abamu tetuli kuyimba mu love. Mwe mulikolera abantu ebintu ebya love, mutegeera. Kati mugeze muddemu mubikole mutya, mubiyimbe. Tugaanibwa, naye kati omuntu anaalyawa? Kuba tugezezaako okwagala okusigala nga tuyimba ku love, si kikukweka, tebakyamwetaaga, baagala tumukweke. Abayimbi ne bagamba, bannange, ffe tetukyagala kuyimba, tugaa ate ffe tunaalyawa? Nti aa, twegatte, tunoonyeyo bapromota bapromotinga ekintu kino. Engeri ensi mbujja erisima bakubisa abitegedde, naye ffe batuganye okuyimba ku love. Engeri gye tuli abasanyufu, bannaffe si basanyufu, era naffe tetubadde, lwakuba bavuddeyo engeri gye batuleeze ennyo, netugamba katujje. Omanyi omuyimbi brand nene, ate alina osigala nga yeekuumiramu eyo brand obutaswala, okusigala nga afuna akaki akasente kakamutwaliriza. Situsobola kuvayo nogamba nze Chameleone nafunye Range Rover, ate enkya nogamba bannange neetaga kunsonderayo ku mafuta. Kati nga ffe abamanyi brand eba egwa. So weewaawo baabano nga balaba tuli bangi, kuliko bawriter, kuliko abakulu ba n'abalala bakyajja. Lwakuba bajja kubagamba ebyabwe. Kyetubadde tusaba bambi, nze mu nsonga yange emu, engeri gye tutali abasanyufu, naffe tebatukkiriza kuyimba bu love obusanyusa eri abo abantu betwagala, bemwagala oba tusanyuse naabo baagala. Era tugenda kuyimba mbu obwo obuli ku situation. Omanyi omuyimbi ensonga, kati omuntu awansi yatugenda netuddamu netukulaba nga oyimba akayimba ka love ku stage owedde. Nze neŋŋamba kati kino ekintu tulina naffe okujja obbakaabirira, netugamba omanyi tukoze tutya. So yenna ali eyo nga kino kikwatako, Revolutionary Artists and Promotions Unit twegase. Batugambye baagala ennyimba 100 zebaagala n'obuzannyo. Engeri gyendi producer n'omuwandiisi, nze emirimu natandise dde okufuna. Bapromota bandeeteddeyo bamaneja awo, tulina ku bayimbi abo balina ku buyimba obwerabirako, so mujja kuba mubuulira gye bujja. Ah, naye nga kyekyo ekisinga obunyumiza bannaffe bajja kwongerako awo n'okwogerako nammwe, naye ngaera ttiimu ekyaliyo banansonyiwa, naye obuyimba bwa laavu tetukyabuleeta. Bafaani abaagala obwa laavu, tetuli basanyufu. Just tetuli basanyufu. Allo, allo, allo. We go so? Yo? Eyo, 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 eyo.